bulijjo ewe ezomumba gwe bazikuba nange kaneeyongereyo n'amalindirire amalala. Minisita omubeezi ow'ebyamasannyalaze akunze amakampuni ag'obwannakyewa okwenyigira ennyo mu nkola y'amasannyalaze okusingira ddala ag'amaanyi g'enjuba kiyambeko okukendeeza ebbula ly'amasannyalaze mu ggwanga. Minisita okwogera bino ng'omusasi waffe Nakalema Grace Wali katuwa ebisingawo. Ng'ebitundu 97 ku buli 10 gwe muwendo gwa bannayuganda mu ggwanga lyonna abatalina amasannyalaze, ng'ate ebitundu 2 ku buli 10 be bannayuganda bokka abalina amasannyalaze mu byalo. Kino kireeseewo ebbula ly'amasannyalaze mu ggwanga, ekiviiriddeko minisitule y'ebyamasannyalaze mu ggwanga okusaba bamusigansimbi okussa ensimbi mu kukola amasannyalaze okusingira ddala ag'amaanyi g'enjuba. Okusinziira ku minisita omubeezi w'ebyamasannyalaze Simon Dijang, ng'amabibiro amapya okuli erya Karuma gakyazimbwa, bannayuganda bakyayinza okweyambisa amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba. We want private sector to come and invest. So what we do, we draft an agreement which is standard. We put a tariff for them so that when they come, they look at the agreement. If it is good, the tariff, if it is good, they bring their money and invest. Minisita asabye kampuni ez'obwannakyewa okuteekamu okusaba kwazo okutandika okukola amasannyalaze ag'enjuba nga ne gavumenti yakubakwasizaako. This is to all the investors out there. If you have a site of 1 megawatt to 20, you invest there, you own the site forever. It's your site, you earn money from it, you own it. Ye avunaanyizibwa ku by'embeera z'abantu mu kitongole kya Electricity Regulatory Authority, Julius Wandera, agamba newankubadde gavumenti yakwongera okuzimba amabibiro g'amasannyalaze mu ggwanga, jjo emiwendo gy'amasannyalaze gyakusigala nga bwe gibadde. Tegagenda kubeera nti gabbeeyi nti bbeeyi yaago eri waggulu nnyo ate eba eri wansi nnyo. Ebbeeyi bwe tusalayo y'amasannyalaze y'emu, oba gano gavudde mu njuba, gano gavudde mu mazi, gano gavudde mu ki, byonna ebbeeyi y'emu. Wandera akubiriza bannayuganda okwenyigira mu nkola ya Get Fit Uganda, ng'eno ye projekiti omuyitwa bannayuganda basekinnoomu okwenyigira mu kkola n'okusaasaanya amasannyalaze. Twakitunulamu ne tulaba nti singa tewabaawo amabibiri amatono gayingirawo essaawa eno, we tulindira Karuma isimba zijje, wayinza okubeerawo ate load shedding oba okugabanyawo amasannyalaze. Kati gavumenti yateekawo eno puroguramu atuyambeko. Mu nteekateeka eno bannayuganda bakusobola okutuusibwako amasannyalaze okusobola okwekulaakulanya n'okutumbula emirimu gyabwe. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'amasannyalaze mu ggwanga kya Electricity Regulatory Authority nga kiri wamu ne Get Fit Uganda mu lukuŋŋaana lwe batudde ku Hotel Protea, bakubiriza bannayuganda ab'enjawulo okuvaayo okudduukirira emirimu gyabwe okuyamba okusobola okusaasaanya amasannyalaze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ku Kingdom TV, Nakalema Grace, amalindirire.